Okujaguza amazaalibwa ga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwaleero, ate bambi n'abayimbi b'e Uganda bakyalina omutima ogwagala eggwanga era bakyalina omutima ogwagala His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Olunaku olwaleero munnange bamutonedde ekilabo eby'enjawulo era bamukoledde akabaga ak'enjawulo okumusiima ebyo byakoze n'okumusiima okuvaayo okusitula eddoboozi lye okutambuza okulwagala eggwanga ate n'okutambuza omulama gwa struggle. Abayimbi bagambye keekadde bayimukiremu bakwate ku His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era tubeebaza nnyo bannange, mwebale kuvaayo n'amaloboozi gammwe, mwebale kwagala His Excellency. Bino bye twagala tutambulire wamu tube nga tutereeza eggwanga. Embeera bw'etu bw'eri, abayimbi b'eggwanga ab'enjawulo batonedde omukulembeze waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ebirabo eby'amaanyi nga bamuyozaayoza okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 42. Emyaka 42 simyangu kutuukako naye Pulezidenti Mukama amukutte bulungi era ensonga azitambuliza ddala bulungi. Happy birthday His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, omukulembeze w'eggwanga, omukulembeze w'abantu, essuubi ly'Abannayuganda era ekitangaala ky'Abannayuganda. Tukwagaliza amazaalibwa amalungi, tusaba Mukama akutukuumire ate era Mukama we mwennyini akutuwangaalize. Happy birthday you His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Bano abamu ku bayimbi be tulinawo abakyayagala His Excellency the Elected President of Uganda. Tubaagala nnyo bakama baffe, mwebale twagalira President, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Gambo ebigirimu bikulu nnyo. Bw'oba obadde olina ky'oli mu kukola, bw'oba obadde oli mu kufumba, bw'oba obadde ovuga mu motoka, sooka opaakinge. Gwafumba sooka sitoovu ogiggyeko. Gwali mu kunaaba sabbuuni muleke mufuna wootuula katini oba tuula ku toilet awo wennyini. Gwe kadaama bw'oba oli mu kkuba bundaazi, obundaazi sooka olekerawo kuba obundaazi. Bw'oba obadde oli mu kukama ŋŋamiya, eŋŋamiya sooka ogireka amata gasse emabbali. Message eno nkulu nnyo era mulina okugitwala nga ya buvunaanyizibwa. Amannya agange bampita Semawere Ronald, ndi musajja wa Ngonge era nga mpangaalira Bungereza. Ngenda kwogera ebigambo bino nga sirakibbwa. Tewali wankase kwogera bigambo bino, mbijja ku ntobo ya mutima gwange. Abamu bigenda bba disappointinga, abamu bigenda basanyusa. Neetegeerera ndi musajja mukulu era omwaka guno ngenda kuweza emyaka 32 kuba nazaalibwa 1992. Robert Kyagulanyi Ssentamu mpuliriza, Bobi Wine mpuliriza. Nyambadde baleeta eno gwe wagireeta era njambadde nga ekifaananyi ekiraga nti mpagira enkyukakyuka. Ndi mwana wa National Unity Platform, ndi muvubuka wa People Power era nze omu ku bantu abasinga okwetaaga enkyukakyuka mu Uganda. Mr. Robert Kyagulanyi Ssentamu leero mazaalibwa ago nga sinnaba kubeera nga ngenda mu maaso, ngenda kusooka neebaze omukyalo omulungi eyeebase Magombe ne taata omulungi abeebase Magombe bombi abakutuzaalira. Bigambo bino bengenda okwogera bigenda kubeera a little bit emotional. Bobi Wine oli musajja wa njawulo nnyo. Robert Kyagulanyi Ssentamu singa tewajja mu politics wa Uganda, abavubuka abamu twalisigadde tukyebasengera we twali. Ngenda kusinziira wano mu Bungereza nkwebaze
okuzibula abavubuka amaaso. Watuzibula amaaso fa abavubuka abaali beebase. Eno birthday message yo taata Ngobi Mitembo Museveni's nightmare, omwagalwa w'abangi, the most loved person in Uganda, Bawa Babi Kibanda omutuufu, the real Kibanda, president w'abantu. Bobi Wine singa tewali munnabyabufuzi oba singa tewayingira mu politics wa Uganda, Uganda abamu twalisigadde mu kizikiza nakyemalira kye yali atukuumiddemu. Naye okuva bwe wayingira politics wa Uganda watuzibula amaaso, nakyemalira agezezzaako okubanga ateekawo emisanvu gyonna aguza abavubuka abayimbi basobole okubeera nga bakussa wansi. Ataddemu bannabyabufuzi banno ne b'okola nabo mu kibiina kya National Unity Platform, agezezzaako okubeera nga abagulirira, okubeera nga akusuula. Naye byonna tayo. Omanyi lwaki Bobi Wine nti buli akwerijjako amaliriza agudde? Olw'ensonga Bobi Wine oli ku mazima. Weerekereza ebirungi byonna ebiri mu kuyimba, eswaga and everything, n'osalawo n'ogamba ogenda kubeererawo Uganda mu buli ango. Ekyo kyokka ffe ba intellectual, ffe abaasomako, ffe abalabira ewala kyatuzibula amaaso ne tugamba ono ye mutuufu. Bagezezzaako nnyo okubeera nga bakugulirira oba joyininge, naye wagaana. Ate nga Abaganda twagala nnyo okulya ebyobwereere. Oli musajja Muganda naye omutima olina gw'Abakyoli, omutima olina gw'Abalugwala. Ndowooza Abalugwala be bantu bensinga okumanya abali real. Ekisa olina ky'Abanyankole, endowooza olina y'Abagishu, okukola olina kw'Abasoga. Kwegamba gw'omuntu omu Robert Kyagulanyi Ssentamu oli mu kabira z'e Uganda zonna. Oli musajja wanjawulo nnyo Robert Kyagulanyi. Bw'oyimirira katuuti n'oyogera ebigambo ebikuvaamu, ffe abamu Abanayuganda abagala enkyukakyuka tusigala bitukutte ku mutima n'olwosi tutonyeza n'ezziga. Robert bagezezzaako okukulemesa, naye engeri gy'oli nti gwe oli kirabo kyaffe, ffe ababonaabona mu Uganda, Katonda atuteereddewo embeera yonna okubeera ng'okyagenda mu maaso. Robert Kyagulanyi Ssentamu nga mmaliriza, njagala okukugamba nti ne bwe balikola batya omulimu gwo ogukoze, Abanayuganda obaggudde amaaso. Tewaliiwo alikyusa ndowooza yaffe, tewaliiwo alituyigula tukuveeko oba tukukyawe, paka bwe tulinunula eggwanga lyaffe okulijja mu mikono gya nakyemalira. Bobi Wine tukwagala nnyo, we love you so much. Family yo tujagala nnyo, abaana bo, omukyalawo, Mama Babi weebale kubeera ng'olabirira taata waffe bulungi, weebale mulabirira bambi. Everyone edi mutwe ababeera ku gaadi z'omukulu Akireewo, DJ Devi, baganda b'omukulu mwenna, General Gaddafi, mwenna abaana abali ku security, mwebale kubeera nga mukuuma president waffe n'atuuka okubeera nga ali ku mazaalibwa ge. Mpozi n'ekya Robert Kyagulanyi Ssentamu kyenkwegombako, oli musajja atya Katonda era bibimu ku bintu ebikutuusizza ku buwanguzi obw'okubeera nga yegwe omu ku Bannayuganda betulabirako. Bwe nnaayogera ku Robert Kyagulanyi nyinza n'okukeesa kuba ebirungi ebiva mu Robert Kyagulanyi
likulukutanga omubisi ogw'enjuki. Nyinza okwogera paka omwaka ogujja ne message yange eri nti Robert Kyagulanyi tuli mabekawo in everything you doing. Tukwagala nnyo, we love you so much. Happy birthday my president Robert Kyagulanyi Ssentamu. I love you so much. I remain Governor as Semawe Ronald mu Bungereza. I sign out. Bagezezzaako nnyo okubeera nga bakugulirira obajoyininge naye wagaana. Ate nga Abaganda twagala nnyo okulya ebyobwereere. Oli musajja Muganda naye omutima olina gw'abakyoli, omutima olina gw'abalugwala. Ndowooza abalugwala be bantu bensinga okumanya abali real. Ekisa olina ky'Abanyankole, endowooza olina y'Abagishu, okukola olina kw'Abasoga. Kwegamba gw'omuntu omu Robert Kyagulanyi Ssentamu olimu kabira z'e Uganda zonna. Oli musajja wanjawulo nnyo Robert Kyagulanyi. Bw'oyimirira katuuti n'oyogera ebigambo ebikuvaamu, ffe abamu Abannayuganda abagala enkyukakyuka tusigala bitukutte ku mutima n'oluusi tutonyeza n'ezziga. Robert bagezezzaako okukulemesa naye engeri gy'oli nti gwe oli kirabo kyaffe, ffe ababonaabona mu Uganda. Katonda atukuteereddewo embeera yonna okubeera ng'okyagenda mu maaso. Robert Kyagulanyi Ssentamu nga mmaliriza njagala okukugamba nti ne bwe balikola batya omulimu gwo ogukoze, Abannayuganda obaggudde amaaso. Tewaliiwo alikyusa ndowooza yaffe, tewaliiwo alituyigula tukuveeko oba tukukyawe. Paka bwe tulinunula eggwanga lyaffe okulijja mu mikono gya nnakyemalira. Bobi Wine tukwagala nnyo, we love you so much. Family yo tujagala nnyo, abaana bo, omukyalawo, Mama Babi weebale kubeera ng'olabirira taata waffe bulungi, weebale mulabirira bambi. Everyone Edi Mutwe ababeera ku gaadi z'omukulu, Akireewo, DJ Devi, baganda b'omukulu mwenna, General Gaddafi, mwenna abaana abali ku security, mwebale kubeera nga mukuuma president waffe n'atuuka okubeera nga ali ku mazaalibwa ge. Pozi n'ekya Robert Kyagulanyi Ssentamu kyenkwegombako, oli musajja atya Katonda. Tweyanzizza mwenna abasitudde eddoboozi lyammwe okulaba nga muteeka eddoboozi eryawamu olunaku olwaleero ng'era muwishingidde His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amazaalibwa amalungi. Abayimbi b'eggwanga tweyanzizza buli omu abaddewo ku lwa His Excellency okumuwishingira amazaalibwa amalungi. Mwenna bannange tweyanzizza, mwebale kwagala Kyentamu, mwebale kwagala President wa Uganda omulonde, mwebale kumulaga mukwano era mwebale mu comfortinga. Tusiimye nnyo baganda baffe, mikwano gyaffe, bataata bamaama, temujjanga okwo. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala.